Soko jiwana maso wano. Jiba le mirimu. Kale sebo. Soko ofune 5. Balansaliwa. Kankongere. Kale. Obulamu buli butya. Ngoyo ngo omusaba otunula bwano. Kale. Obulamu buli butya Clever J. Nabukwasa Yesu. Emirembe nenjikwasa Ssaabasajja. Ngalo nakuwumulamu waliwo akayimba kebayita mbongo. Twagala otusampe just katono nnyo mbongo. Era mbadde kuno. Abatuuze balina akadde. Nze nakowa okundoma nsinga ne mundeka mu kkubo. Nedda ssebo akadde weekali obudde tukyayinayokko. Mbongo. Zimepotea. Ya. Kyosaba kyenkuwa kubalangirira Ssaabasajja kyemusaba kyabampa. Kale. Bakubemu. Nange Ssaabasajja nampe. Akapeera tuwe mu kapeera just kale. Abakulu bagamba. Rafiki zimepotea, ndugu zimepotea, mbongo. Bongo. Pesa zimeisha, mbongo zimeisha, mbongo. Bongo. Rafiki zimepotea, ndugu zimepotea, mbongo. Bongo. Banda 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 Oli abali ku nnyanja bakyali bange yizo okubawo nga temutegedde is what for you. Rafiki zimepotea, ndugu zimepotea, mbongo. Bongo. Pesa zimeisha, mbongo zimeisha, mbongo. Bongo. Rafiki zimepotea, ndugu. Bongo. Hey. Bongo. Pesa zimeisha, mbongo. Bongo. Bongo. Jirani pongezi kwa kazi za leo. Wangu nimefika leo mchana. Sijisiki vema maumivu moyoni. Pesa zimekwisha wengi waondoka. Naumia kwa ninajulikana zaidi. Na wakapa kunishindisha kile kitu. Sasa nimegundua alikuwa nyoka kubwa wenye wana animalisha. Pulo. Mwebale nyomba ngambanya mtamugabi Clever J. Yesu yakola ki? Lwaki wakyusa mu nsi Yesu yaleeta? Tokyagala kuyimba nsi yaleeta? Yesu yaleeta yenze. Ensi yaleeta yenze. Oba ensi yaleeta yakuwa 27. Naawe yenze. Tombuza bibuuzo kuba gwe kyali wange. Clever J. Embeera ogikwasaganya otena kuzinokolerawa. Nasemba okulabanga. Embeera era Ssaabasajja oli Mukama akuwa omukisa bale kubuuza. Ssaabasajja embeera munnange gye tuli etunyiga. Nefe waffe Buganda twayigirizibwa okubanga tukakkana ku mbeera ne tubanga abatalumiddwa. Naye nga tuli banyiivu. Olw'ekitiibwa kya Buganda bwe butateekayo mbeera. Era bwe tulira Katikkiro ng'ayogera tuddamu amaanyi kuba tuwulira ddala oli mu kasonda k'okutegeera nga eriyo Kabaka asindise message ne tukakana. Clever J. Oyogedde ku kwoki ebyuma. Wadde oyogera wano oyogera tuli mu holding twokya amadirisa twokya enzigi emirimu ogikwasaganyizaawo emirimu gino. Emirimu gino nebaza Mukama. Omusajja omu yandaba ku kamera nga ntongoza studio yange gye nazimba mu ttaka. Yandetera akatimba akaleeta empewo. N'akandeetera nga simusasudde. Kakola nga AC. Kakola nga AC kayingiza live air. Kaina yagala okulabako gy'abikolera. Bwe natuukayo nalaba nga wenina kuba ne COVID akoze eki? Asazeeko. Bwentu bwe nakikola. Bwe nalaba ekyewuunyisa gye ndi ate nga byenkola kiringa kyekiri mu maaso nzimba studio sina AC naye nga waliwo living studio air. Waliwo eri eyita waggulu. Jagwa jangu bano njagala bambuuza nga naawe wooli. Ono ye manager. Bamuyita Jagwa the faster. Ye gwe manager. Omukulu omusangawa. Yagambye gwa mulira AC. Abagira batya? Living air. Omusangawo omukulu ono. Omukulu ono wonna abeerawo nga bw'ogamba Yesu yaleeta ku mutimbagano ate nga faani wange. Faani wo? Ya. Mukwagala ennyimba ze kubaza message. Tasobola gamba nti muyimbi naye nze kugamba era muyimbi genda maaso. So kati mu mbeera ya COVID eno gye tututte
netukwata waliyo mukwano gwange Bad Banton muyimbi mu Swati 24/7 n'abanga ntuuse wa Kireva G Street. Kireva G akabuza akasembayo walulimba lwoyimbye kwawo n'ogamba nti oluusi abantu bakwerabira ogenda n'obakyalirako naye gwe tebakukyalirako kiki ekyo kijja ku mutima olw'ensonga ene gy'oyita mu kaseera kamu. Ensonga ene nnuma nnyo kangisindika eri abatukuvu munansaasira munange nze munnaye nasalawo okwekwata Mukama ye gye ntuuse kangisindika eri abatukuvu toyinza kukola kirungi eri munno toyinza kukola kirungi eri munno n'okikola ogusooka n'okikola ogwokubiri n'okikola n'ogwokusatu n'agamba nti takumanyi ekyo kibi nnyo. Kakati munange wano e Buganda kyekyadi ekiriwo buli omu akubuuza kyekiriwo buli omu lwaki kyekiriwo kuba tebamanyi kiddako naye lwaki ensonga yetuuka ku ekyo wano ewaffe mu ghetto wansi olw'okuba waliwo abayite n'abalondemu batono n'abayite tebalabwa. Nali ku mukutu ebiseera ebyo n'empulira Fulufiga ng'agamba Kireva G ne muzimu gwa Nanca bambi buli ebubonaabona nawuliranga mpa ekinyonyi ekyokunywa kyobulaba nga nakusoose mu kuntandikwa nekugamba ensi eno ennyumiranga nze naye nakuwaza eri baganda bange eri tewanyuma wadde nga wano wanyuma owulira nga olekereddwawo nnyo bakusuuliridde wayitanga bakyalibo va ne ku bakyalibo naye ate ne ku baganda bo kubanga nze nalaba buli ajja mu nsi muno aganda muganda wange gundi nina sisita wange gundi muganda wange yaŋŋambye ku kino muganda wange twakozeewo kino ngenda wa muganda wange kwanjula ngenda wa muganda wange kola nze n'omukazi gwe nina ewaka sirina gye nsobola muloopa okuggyako eri Mukama kati ebintu byonna wabikwasa Mukama Katonda anti eno sibalaba Palaso yagamba okola kolabo nange akolera mu studio yange nagizimba na mutaka nga teri atuwulira naye simulaba teyajja wanjisebo kati olaba ensi enakuwazeeyo Kamiri twagenda mu studio tukole oluyimba naye ng'abantu bwe batusaba yali agenda kunkubira mu studio era ne baza Mukama nti yamba omutima omwetowaze omusajja yanyiiga gano kuli amazima yanyiiga nga kyekimunyiiza ekimunyiza yaŋŋamba teekamu vaasi Kireva G yingira abantu bakwagala abantu bakumanyi kati yingira buli lwe najjukiranga nti abantu balina kye baagala muffe nze ne Kamiliyoni nenzikakkana nangamba Kamiliyoni jangu tuwandiike kye nazuula Kamiliyoni is a freestyler ate nze ndi muwandiisi owandiika nyimba zo just neetaagamu ekijjulo wakati wa Kamiliyoni Kireva G ne Katikkiro kisabe bulungi awo saba bulungi ekijjulo nga bwe tuwunzika saba ekijjulo oneeraba saba ekijjulo kino ekijjulo lwakuba munnange ondeese kipayopayo ndaba n'ebigoye ebyensabiramu tugenderewo kale ama kino Mukama nsaasire naye bwe kiti bwe kiri yegwe Ssaabasajja era ono ye Katikkiro Mukama gwe yatuwa kati Katikkiro gwe abaawulira Ssaabasajja laba bulabi wamma Katikkiro abantu bano nze bankyawa newe navumbula ekyama ky'okwagalana mu Yesu nasalawo nnoonye naye omukazi ambonyaabonya siina gye muloopa wadde mu Buganda wadde mu baganda bange ne bwe nkyala ewaabwe bo tebajja wange siroopera gwe ŋŋamba Katikkiro nandisabye naffe eno mu Buganda tuyinayo abasambagganyi tuyinayo abakakole tuyinayo abaalumwako emisota ne basirika mulabeeko mukamuuli eriyo abaana bammwe nange gye ndi eyo kati kino kwe kusaba kwange nsaba Katikkiro sinatuuka kusaba kabaka nsaba Katikkiro tuyinayo abaana baffe eyo nga nze asookerwa